mbitiddo omukwano yolo kakati nga tandika ntambu ngenze mu bufumbo kwebyo byendabayo nnyabo kyengenda okukola maama era mpuliriza bwekwezimbira ennyumba mpasenga bwengobate kiki ekinannema esente nzirina nnyingi saagala kufugibwa nze abasajja b'emama zakufuga n'obanga omuwere oyagala kugendako awuto olwo nno nakugaana nahabanga eyakutonda nze maama kankole sente n'abaana ndibazaala kiki ekinannema nga sente weeri nga n'abasajja bangi mu nsi maama obufumbo kyeki nze sikitegeera mbuuza obufumbo kyeki obufumbo kwekulwana obulyake n'obulimba mbuuza obufumbo kyeki maama obufumbo kyeki nze sikitegeera mbuuza obufumbo kyeki obufumbo kwekulwana obulyake n'obulimba mbuuza obufumbo kyeki obufumbo mukisa gwe mwana wange era buli akulu yatamutonderwa nazzikuno ng'omwana ow'obuwala akuze nabayo bazadde oyo bamutuzanga ne bamuwulira bwe bakwata omwami ne bamukuutira obutejaajamya omwami ayagala mulungi wampiseera nabayo omuwuliza omwetowaze ennyabo naye abaleera ebyo mwabiŋola timwagala bitiibwa baana battu kunja afumbiddwa nsinza gyoyo leka nange endaga balabye ku ssente endagira ssente sirimba neyogera leka nange endaga obuyinza bw'omukazi tigwe ndiba mpasizza oluntawanyi oyo nga ngoberawo nga neetamundi nga kiki ekinannema nga ssente weeri ne gavumenti yatuwadde bbeetu era obwaleero omufumba bw'amawulire tovudde olaba nga tebuwangaala